Ugandan lifestyle, amanya nzise gawa muri shidi. Mwebale kulaba kusano kugobelele mboi zone zitubeda tuba teri diyo. Iii. Mkula cha amanya. Katena no, okusinzi ya kubom ya tulikide mbasi ya Swift. Kurugudo re Kampala Masaka Highway. Omukulu mbezo gwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo n'ayogera. Era yalaze nti bus eno abantu 37 nga kuliko ne driver we twogerera nti bo bali bulungi tebasobodde kubanga bafuna ebisago. Bo ababiri mwattu basobodde okubanga bafa. Yes. Naye information yengera okuvaayo eraga nti bomu yatulikidde oyomu yafudde kiraga nti yamubadde okumpi then ne yamubadde mabega ndoza fragments nezirabiko okubanga zimutuukako naye n'atasobola kulutonda. Mujjukira wali mu kuziika Lieutenant Paul Lokech. Waliwo gwe bakwata nga kiteeberezebwa okuba nti nno ayinza okuba nga yali agala kutega bomu ku maziika agamawuli ndowooza mugajjukira bulungi nnyo. Kati nno bwe butuukidde olunaku olwaleero ku lunaku olw'omukaaga era endala yatulika saidi zaawo ekoma mboga ekawempe awo ku digida abaana bali beerira akanyama kaabwe okakananga omukyala omu tasobodde kubanga alutonda. Yes, ate abalala basatu ne bagendera ku bisago ebyamaanyi. Kati nno basooka kufulumya mawulire ne bagamba nti waliwo omuvuga gwe balabye wa People Power yayinza okuba nti ali mu lukwe n'ate oluvannyuma ne basobola okunoonyereza ne balaga nti nno waliwo abavubuka nga basatu abajja nga bayifula abalina bye baagala kiyinzika okuba nti bebali mu luno oba bebali mu luno olukwe. Era mu kuwekenneenya bomu ene yatulikirawo ekkoma mboga kyalaga nti yali nkolerere olw'ensonga nti omwogezi wa poliisi mu Uganda omwami Fred Enanga yagamba nti baasanga emisumaali kossa ne buno bunati bw'eggaali n'ebiraalala ebyalimu. Yes, oluvannyuma lw'okutulika bagenda banoonyereza mu ekyo ekifo era bye baazuula. Kati waneeno aba ISIS bo bavuddeyo ne beewaana ne bagamba nti be baakoze obulumbaganyi naye yo gavumenti ya Uganda ne poliisi tebannaba kukikkiriza. Bagamba nti abavubuka abalabibwako awo abasatu balaga baali boogera Luganda ng'ate baddugavu tebasobola kubanga bava bweru w'eggwanga. Kati bali eri abajja beewaana balina okubanga bali ku byabwe kubanga kino eno tukibalirira mu kye twandiyise domestic terror. Obulumbaganyi bufudde within the country. Eggwanga erya Uganda bwe tutunulira ku bintu nga bomu kizibu nnyo okubiwulira kuba mujjukira we yakuba erugogo ne tiramu abantu abaawerera ddala mupiira gwa World Cup. Yes, so kati bw'obala okuva ekiseera ekyo paka kati obulumbaganyi bw'ekikolo ekyo bubadde butono nnyo ne kati ate just mu nnaku 5 wabanga ekikolwa kizeewo eri neebeerawo ku lw'omukaaga ate eno neebeerawo ku lunaku olw'emmande mu butuufu kibeera kitiisiza ddala. Kati wabeeranga aba ISIS abeewaanye be baakoze ekikolwa kino eno jjukira banoono baatandika okukyaka mu nsi yonna mu mwaka ogwa 2014 newankubadde nti ekibiina kino eno kyatandikibwawo mu 1999 abasinga obungi mwali mukyali bavubuka sinakindi mwali bato ate kakyabeewaga mwali baakazaalibwa. Yes, kati omwami eyakitandikawo yali musalafi oba musalafi. Yes, yali amanyikiddwa nga Abdul Masabi al-Zakawi yatandikawo ekibiina ekyo era baali tebakiyita ISIS baali bakiyita Jamaad al-Twahid wa al-Jihad. We bali bakiyita ekibiina ekyo era mattu nga ye alaga ayina byalwanirira birala nga tetegerekeka kubanga bo omulamwa gwabwe 1 ekisooka banzikiriza ya Buisiraamu
kati kubwa wena wena ata kililiza munabi Muhammad swala leo wale wa salam au gobera mulabe wabwe then namwe government zijao nezitandika okwe gira gira weziti baba kula kuburumbaga nyawa uwa amanyi mchu kilao uburumbaga nyawa kula angaku Bashir Assad au mugwanga elia Syria yes then no uburumbaga nyawa kule nyo mu Iraq so katechibina chineno okuva we kyatandika o nga kirwana mu butuufu kati wetuogerera abalwanya bwe ddala omutwalo gumu be basobola okubanga be bakattibwa oba battibwa yes kati bali baweze abantu ju emitwalo esatu gavumenti ya Amerika negamba tetujja bagumiikiriza kati soke tubakoleko nga kino ekintu kinagenda wala nnyo era okakkana ng'omutwalo gw'abantu ju mwattu guli ku ttaka ekibiina kinano kyayongera okusaasaana ne kigenda kwawe e Libya ne kirumba e Somalia bwe kiva Somalia mwattu ne kigenda awo ne kyekoonako e Nigeria naye nga kyali kisinga ku beesinga saidi ze ye Iraq kosa ne Syria kati si gwe mulundi ogusoose nga balabula eggwanga erya Uganda baalyogerako ddadda kubanga amawulire agamu galaga nti baneeno bayinza okubanga aba ADF abali bakulembera omwami Jamil Mukuru jukira ono yakwatibwa balina okubanga bebeegatta ku ISIS era nga baneeno buli mukungu abadde akubwa amasasi nattibwa oba naaba bakola obulumbaganyi ku bantu ab'amaanyi mu ggwanga erya Uganda babadde bagamba nti bakabinja aka ADF okiya bulungi nnyo yes nga balaga nti bakabinja aka ADF kati awo wetwebuuliza aba ISIS kye boogera mazima oba polisi yeyina amazima ag'enkomeredde tulina genda na bya polisi ya Uganda byeyogedde betulina okutambulirako naye mujjukire nti ne bali eri naddala abo abatujju kizibu nnyo okuvayo ne beewaana nga si be bakoze ekintu yes kubanga ebibiina by'abatujju bingi nnyo waliyo baneeno aba Boko Haram waliwo bana ba Shabab waliwo aba Al Qaeda waliwo baliwa kati awo webabeera nga bavuddeyo ne beewaana katusabe nti gonna gonna omusango batulanga teguliiwo era waneeno polisi oba omwogezi wa polisi wayongeddeko n'abagamba bannange temulowooza nti polisi yeyina obawa security yokka nammwe ng'abantu mulina okuprovidinga security ne mwekulako security temujja lina polisi bakuuma olaba omuntu ng'omwekengedde kubanga kati bo mwene weyatubukidde ekkoma mboga kiraga nti zabadde essaawa za kafyu era nga mu wiiki ewedde babadde bakakwata abantu abawerera ddala 10 mu 3 bantu 10 mu 3 nga bagamba nti bana abantu babadde bamenya amateeka ga kafyu yes so kati awo mubere beegendereza bannange naye katusabe nti eno embeera egenda tuba ku kiseera eggwewo kino kiriwo kiseera buseera naye nga kijja kuba nga kivaawo kale nzisigawa mulishi mwemerekulaba okusa n'okubeera.